Banyigiriza bagala gute na yengwa gala nyau. Owa melela nyau kwa basinga. Bona barunji benda bien. Yekwen. Chama jena zura chena lina nonyo kufeta. Nzena limanya barunji bakwayo. Labate wengkuzula. Naba wufu na mbwate bagala nkute. Bagala kunzi jami je. Love love be mikwano. Love love ye menya. Love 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 be mikwano. Love love ye menya. Love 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 be mikwano. Love love ye menya. Love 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 be mikwano. Love love ye menya. Sweet Jodi Jake. Nsaba kuogerako nawe. Kuogera nange ngonsaba kuki. Nze kwano wemba nebyange byempisawa. Oyita kuli ondaba kwa gamangu omusirusiru atategereka. Sebo kugoma oyinacho yagala kuogera ojanga wegonza kwa. Ako, nyala kuogera nawe. Kakati chimanye sagala kuogera nawe. Nonyo omuntu omulago yagoyogera na Yesu sinze. Ako mkwano mbate nsaba ompulize munaye. Nsaba kalompe ya kadachika katini we kati. Tuogere mkatini. Kugasigenda kaku. Anko. Ebigenda maso wakawano bidabu. Ebi wakati wa mami Stuart. Mbiraba. Hata mwe mbiraba nsebi nkwatira ko. Nzolu na kule sirido benjalange numa lwe manya. Ntika wakati waliwe chigende maso mugwanga. Na yewe vyo nyumiza msima yema wakaduwa Stuart ne mami. Nse tebi nkwata ko na akamu na akedagala. Hira sebi na chebi indi yako. Bigende. Anko, mbate nsaba onyambe, oyogereko ne mami. Baso wole kulaba kali nga baso nyua Uncle Stuart. Baso wole kala atristi oba ave wabweru, aingire mu nyumba. Oba si checho waba mami tachamu, agana amuleka agende. Okusinga wana abeerawo msajja watungalia watudde, kale nze mpulira nga techimpisa bulungi. Kati gwe. Nyamba bambi onjogerereko naye. Oba asula bweru, oba jabeeru, oba akola atya nze tebinkugambye tebinkwata kabeeru, oba baawukana. Banali nakiwandiika wante bajja kwawukana. Nakiwandiikawo. Oba Katonda yandaganyako dinti bwe babangamu n'obusobi nze mbambagatta. Nti tebalina kwawukana. Kyogamba baba atondebwa balongo. Nti tebasobola kwawukana. Kakati yeggwe watandika otya gwe? Awo sigalo mukomba bokisi okujjontume. Abaana butatya bakama baabo. Nze nina okutuma gwe, so si gwe kuntuma, bakukulizaawo. Gye bakuliza tewaliyo bakwasampisa. Todangamu okummanyiira. Anko, mbadde nsaba kati tuteese buteesa. Nga nkusaba onjogerereko ne mami, ku nsonga ya Stuart okuva wabweru. Kati ey'ensonga wonaba okintwaliddeyo, nange ngenda kukolera ekintu kimu. Bye wangamba ngenda bikkiriza. Ebyokwagala. Never now. Ate gwe yese sa. Ne Jessica chechigenda masi wakawan. Malange ndi musanyufu. Yese sa. Ndi musanyufu. Ngarachi mbasiseka. Stuart mugobe wajjo. Tuwanya chizibu, Stuart mugobe wa jojami. Gema uya malonja agadi. Kati uli le sanyu mama. Nguli bulala. Kati uli neme kuhuli le sanyu. Hila ndi msanyu fu Stuart wa mugobe ya genzi. Ne sister wangulabe no kutimu ugugubi. Nyabu weno uli la bulonji kati. Sina uli la bulonji. Jami sina uya bulonji just change gala Stuart afulumire dala ba mugobe ngali wabwe kwa gate awo nja kuba mpulira bulonji ne sazo sina ulira bulonji naye mpulire fanya ne mwana wanya bulabye nogo gutimo ogubi zavla tomanyira ngawo mutimo mubi nkoze echi nze chobo manya ndi mabega ga mami esawa zina ne wasala wonto basi Stuart amukola choba mukoze echi oyo bachiwe bachirunyi ndi mabega ga mami
Stuart, simwagala nga kecho chimanyi. Simwagala ngako, siri mwagala, tetuina runafu tugenda kera kumachanga tukalagana ya deno mulundi nogu. Ogena kola chi? Nina bikirize ebyo kwagala. Gwe. Hamanyi? Obo osagirira. Omanyi namba usigwo yagala nye bintu byokusagira nokunnimbalimba. Muli woto wante ga katego. Neka swendo kuluno tosaga. Anko sikulimba era I'm ready in love. Yeah, ni mkwano nawe. Ne nambusi bobanga byoyogero bikakasa aga bwe kitobwe kiri. Ngasibyakunda. Era ndi mulove nawe kati sawazi. Are you sure? Tuli mulove. Ehe. I'm ready. Aka kati wesiriki. Totumye wesitukibe. Oli muwala wange. Nze bwe yate bereze ne kola chi. Ne ndi kwata atenze nasikira kitaffe chengamba chango chakola chi. Chakola. Chabe chabera ino kola kati baby wange. Nkusaba no bwembo fwe kitali. Wedire yo omule akakasa nkulwanire entalo zonna bweze nema awo tonjagalanga bireke singa nema amukodomi wange natadda mu nju kutula ntende na obukufumbo babane butambula mirembe paka kufa ngabali aba okakasa mukwane zizo agamba chenda subiza nima okakasa zasongo gena ziko lako Tete subize mpeo. Banange. Anko shwanyo alimusajia mwanji. Kwe. Kati bireke. Kangende. Mwanyi naze kati angute kagena kutegira. Jaba sajaba pula monsi. Tete bayina baja ajamia. Soko jie kukulile anko. Kati mkandomi wange. Wakumera wano. Paka kukande. Kangende leo. Kakasa. Chawe nende. Owate shina magezi. Ya mana ya jisajia chi. Nye wane Jessica Kalu neu nisengeli joko la mwebi. Tu oli mkulu wange mwene Richard yoba mwade chena kuzinu. Mwana te mu tegele keka. Gwa tegele keka. Mkwana ontegele no kuba singa. Ela singa zenda li mkulu wa mwene. Kakati nebu za mwote Stuart omuisi za mwote ya masu. Ochuma ito yomutu asawolo kubele chenja ulo masu eyo. Stuart asawolo fe okufuko msa joa kabi. Esa wazino li mumuza lao. Kwata maiti abantu basinkana naye sose sinkana. Mukwano Stuart oli musanga abantu nga alina okuyamba naye engeri gy'omuyisiza mu essaawa zino. Nga si nnungi. Kizibu. Kizibu tekisoboka. Embwa ya Stuart. Ekere ku matanga so okuyamba nze. Masikini. Oye yava myala bere nga so oyamba nze nga faba mukwata ne tukera ku matanga tumubudamya. Mu nyumba ya kitange nga so yambaze setwe nyumiza tonyumiza nawo mukwano bine bintu bya katonda katonda yabikola nga we yabiba wana mwene tune tubeeramu nga tuli bulungi naye nkera asobola bero bulungi njagala ekyo kimanye ate sister gwe ne mami nsaba mwegendereze kuba mujja kunkole njja kole ekintu kyemujjo kwewunya Gwakanyi kuri ogenda kolachi mukwano mvuma genda mpola ogenda kolachi ato tutisa tisa nawe jami ogenda kolachi wera bidenti wakano gwe muto gwe indi muto na yesi mbasingo tegera njya bakole ekintu kyemujoko ekijoko bewunisi wobo tegera nyo kwata genda nawe genda parking ogenda ne Stuart omwagala nyo muganda wo genda naye bwacho bogambye genda naye fetu tukoya nawe oli wakano nawe nawe totegera butegeze Ekizibu ekibadde wakati tumalako emirembe kigenda tufune ssanyu ate tumalako mazinawo emirembe kati tumalolo oduris twati agenza teka tudde ku ngwe ne banesa tegeera mami yazala n'ebirerya temutegeera jaminagana okumanyira toddamu kumanyira gwaguba gusoka te gwaguba gusoka tisa tisa n'okukuba nsobola muddemu ku magezi mwene Richard kuba ebintu ebimukwata ebitegeerekeka n'omutunuulira Jami! Nae uwa, si watu jakenda. Wano si uwa. Owa melela nyo kweba singa. Bona barunji benda bieng. Ye kweng. Jama jena zura, jena lina nonyo kufetia. Nzena limanya barunji bakwayo. Labate wengu zura. Nava uwa. Lwachi wefulia dango mpata ina magiza tatenge. Lwachi ya songo zukuata angaba ana batu watu zukuata ngo mtu mkulu. Kubango sumbu soli mtu mkulu kati. Na vana boza debatu basu nyamabele bakuzi. Basa njakude mamesebirefu nga kwenye songo zukuata kutu wabala ata wabalasi. Chicho tegeza. Ate guwa kukosa echa jambo ukira. Manji na zisaga na te uwekaze. Mazimandala wanyo iso wana wabandi ukupigu.
Lwacho isa mkoto mwangu situ watu wubibu watu. Mwamu nguba ange mfunzi lomu zani muruja. Jenali hili ataya yanga koko zitakula mbitoke. Chiche nyo ya kukolachi. Na wangu wadomu mtu wabaku sobe zangu mwina koko sungu mwanyi na zensabu kakoso kangu kukakana. Mwini oku sala wumu nsala wendu. Futosa lianga wumbu sungu bwotyo. Oinzo kwa itakechi tuwechua mwendo. Kwengo chilaba angechi okubala to overlast. No chegoba kone chitambula mwawane chigena chukubulako. Ate no kubendeka mwiyonga tocha asura kuchisanga. Nga chigeza chiparuse. Chivuli deyo. Nkusaba owengo ensonga zo nangu onozi sala wo kakana. Oba sicho webu uze kufeba sikja makulu. Tukulambike. Ensonga nga njibazi kuatamu. Kati nkugambe bigambo byangebi. Bionabi kole musungu wade mumaka. Ebya mwe bibere bya munju. Bibere bya mchisenge chamu. Tobikiriza ngo kutaya ya buli mtu okubimanya. Sira bansonga lwachi omwana wabandi ageri. Naira seyo munya. Emmese ewolereza mmese. Tokola obera ano olya buli Stuart gwe mulimu gwakola nawo olinze kuwasibwa olina kuwolereza Stuart. Kati sebo njagala wesonyi wensonga zangu bata zina wezi kukwatirako. Stuart wali tewali wabisolo bigenda muli ali mu gate. Yava miyala wali yo gate. Sagala otobala ate bubalazi ngezaako kubulirira kyekyo katonda lwaki olaba nti bazadde baffe ffe tuli banja ulo mu baana bonna nti twakwatagana nawe nkubulira ekituufu mukadde akatuufu nate bw'otandika okubala ate obubalaasi otegeeza ki mwanyinazi oli mukumbuulirira gwe nga omufumbo oba nga gwe atayayize ewa mwannyoka atalina yadde akaana akabandi akatoke wali osenyezaako ekigambo gwe abuulirira nze obufumbo mwanyinazi mukomubumbi aliira ku lujjo. Echo sabo ochimanyi, omuganga te yeganga. Boda mwebyo musimanyi ogena kulinda bafumbo baveri, tebalina buddemu. Obufumbo bwawe buteredde, obwobwe butateredde. Mwanyiraze, kino kye nkusaba nti kusaba nganze. Ate okitegeere nnyo. Abasajja tuli babbula. Kikati ekyo bw'obutoba okitegeere n'okingiza mu mutima gwo. Nkusaba oleme kujajamya musajja. Katonda gwakute n'akuwa. Omusajja omugogofu, omusajja omulungi. Omusajja akuwesa ekitiibwa, ogenda mujjawo. Ogena kumaliza otu kabi ya wano, wano akabanga akaiseto watu olera wano. Sinze na kwa wansine wakulu. Neni nyamu mubisoto, nembu huko musana negunjwa chie mkubale kuba. Nengu nonyizo musajia wako mewo. Sinze, senga sali nze, senga tolizi ya kumu. Kakati nkusaba bino wikwate, atabi kuingili wa mutwe kati. Bino kati mbiogera nga chitao. Mbiogera nga amanyi, nkosaga chifundi kwa chenina. Emitwe gy'abajjajja ffe gyonna ekikiri mu layini. Omusajja ayingire mu nnyumba. Ekitali ekyo ekiddako tombuuze. Era ekiddako tondaajaniranga. Omusajja ki? Kasali gwa bweriti. Kasali kuva mu ngalo bweriti ejebisi. Kabaka weddemu. Liteekwa kwatika. Okujja kumaligudde ku mufaliso. Kaakati omusajja wo kanaamutanda n'akuva mu ngalo bw'atayatika agenda kugwa ku mufaliso. Anaamukwatyako tagenda mukuddiza. Echo nkubude gweda mu buno bulangira nnyo buno sente obutini bwe buti bwote kam bulange kya manyi tuli ogumere wa no butulangira ne katonda so okukene kya nakujja ko buli kyoli nako no sigalanga toyina sente na mutwala sente nazi twala no akatuchali nawe kyoli kenye ko jaba na lekerao komao mpuli de sebo kendo mugamba ayingire echo senga cho wayogede senga siji wo wanu tayagala kolira na ya uliriza munafu munne. Bananga mkwano nga asanyi sokura ba. Andi mbunji. Madema ni togenda kuja. Sawala butajia. Masema watuka. Tetsuka kuwana nge madema kusubwa nyo nyo ya wachulia. Madema ni tinendo wa ninge. Wabura. Madema mbunza. Chifuwa chirilo muandese. Washaka kafuka kabwenire mwenu. Kumuka kamanyira kafukitu karia. Akari self contained. Otafa yo sweetheart. Anyway. Wanu wengulese wa msaja, eh? Mugambeche. Tofa yu sweetheart, itali iwo. Kazi, wegara kunzisa? Neda. Mwari mutemu? Neda. Wegara kunzisa msaja, kati zinesa senga kumonga wendi wanu, chechi wachidao. Olara, ya agenda safari, te agende yu wana mruanda. Tunemba. Neda, wana amalida yu mwezi. Tana wana amalida yu mwezi eniwe, ali contract. Kazigwe. Wanduwe ya gara kunzio msaji. Neda sweetheart kakana. Sisobola tengeri jengu wa gara mu. Nawe. Nava ufu na mbwate wa gara nkutei. Wa gara kunzi jamizei. Love love we mikwano. Love. Love ye menya. Love. Love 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 we mikwano. Hey, bende nikenda masa temi.
Mbade siwite kita kurunji. Si inza kuchikiliza na kamuna hake tundu. Mga tu inza kutuwa kufiru wa mwoko mwurunji kwa hati. He, ok, ndepo genzi mwoto na gala hale. Haba sajima chafuni kabarunji kwa hibati. Mwanyina se chichazi, chaza njila kumoko. He, sole. Bino, fesime batu kuse wafi mwoko. Elaka hakati to inajolaga. Ensonga kusoso nazo nanzi kuse kuse wete. O kufa wano, kufa kwa kuliba ukanya. Mwoko. Baden sawa mwanzi kilize nende. Nenda sebo. Sisu wala chikilize chomoko. Nze bienda bie kumanyi nazi. Ngovu deo bufibu oti. Dashike mbili. Mbirabi. Ndi muntu mkulu nsengeja. Ndabe chibine chirunji. Si inza kuda mwoko kiliza bula gaja vobo kubaho. Bali buza naliwa. Nganzira muntia. Kumwani nesene ngenda. Obanga katengiri joi nobu yinzo bunje waka. Mwani watoga ambasikali. Nanzi ilaka kufulunze nefulumu. Ha. Kati atenze nsingu kwa gala obere wano. Elaka kati okuvana leero woda yange yegenda okubekola. Ogena kwa tiwanga kalira kamwa. Era muko tutoda mwebe. Gira tudde munda. Ko nandigenze. Muko bino bigambo byange bifudde munze nali nkulimbiye ko. Muko nga nkwagala nze. Muko bino biri badenga na byakusagirira bino manyi na sebyali mukusaga busaza oloza bachatadde ko kufulu. Munawo choto kiraba. Anazina akumba. Yanwebe ya gambia dantitambu uroge, nene bakula wabu kuzi nsijibide sa geti ni oitamu uroge na obata ya gala kumanyi. Olimu anjina zenze mbomanyi. Tuwafa muntu mbweji munde mu. Akuwa galo kama lobo kama zi. Eno jasi chiba denso bi. Nejiti, muko jatu demunda. Tewali tabu emu. Muko, bamo gumu. Muko lwa chisigenda. Nze wendi. Akati chitegere, ntiku sechulite yenye. Checho muko, hey! Ukuluange, wesi genzi. Papi kana? Wadonja grana hii? Sisi sabola chukutuwezi. Makako mshija wapi? Mshija lihali, utafai. No manyo kumkungu. Tichiku basika. I am sorry, na yokuwa ya, ahara amalida yokuwezi. Mbani ngambi, latofa yosu ita. Kakasa. Kakana, tewali uzibu. Wadutugenda kwa ya gado, sisinzene kukara kafuka. No kakasa? Iye. Wanaba mbula yungu mwezo gungo kuda, kumabuliri na kutuge, langa wongu gamba, katuda yungu kafoka fekara kecha, matofa yo. Kakana. Makasimu. Kakana, ze ngambi. Ngamba mazima kare atasemba yu. Giga mazima gengu gambi wa msaja, na ye tabira wu. Tabira wu, sweetheart, kakana, cool down. Hawe, tofa yu. Atoba ne, nasa zindaba mwefana, na mwengana. Hei. Amasati empale tugenda banga mungumbe ambara muzize wetaje wanwalinga wawo ekibanga wechi kare ne kastoba tonimba sikulimba shiyanga ona kulimba tina kastoba tonimba sikulimba la wabula chokola mani fanye chinabiro soke ni yo kalmaze bugumulinji tayeda ngi tayeda bugumulinji jaji nakuma bana beko. No, I'm going to talk about the condition. See you today. Mogo, where are you going to wake us up? I'm going to get a little bit. I'm going to get a little bit. Saying,
Nova wufu nambata bagala nkute Bagala kunzi jami jay Love love be mikwano Love love ye menya Love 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 be mikwano Love love ye menya Love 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 be mikwano Love love ye menya Love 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 be mikwano Love love ye menya Sweet Jodi Jake Nike Zao sinze jiki Honera visi zawa mutu kumbuzi Eandekanga mnyumba na